Omuntu oba omwagadde Musooke Mwelozeeko period ya miezi mukaaga. Mwemanye. Kati ya omuntu asula mu overnight mu miezi omukaga jemba mwewa. Oba otegedde nti ono asula mu overnight. Ono ali embizzi nze sijidya. Nti ono simusabi. Ono simusezi. Ebyo byonna byonna byonna. Byonna byonna ogumiikiriza ne byotagumiikiriza. Mweyo period oba mazo bitegeera. Ne mwe mwaga kaunda kakubye oluusi babasanga tebalina wakubeera. Ayagala kuva waabwe oba mukwano gwa Adamu Suza. Omusajja olumugambako hello. Ule, njagala kulabako. Omugamba njagala kulabako. Ajana nsawo. Nogamba kiki? Nkuyise bwisi kulabako. Yefumbiza. Kati ze mukwano. Neba nyina ze mubasaasira abaganda bafa abalenzi. Nkuyise jangu ondabeko oze nansawo oze kola. Kati se wankwana. Nakwana. Omanyiti oba njagala sooka testing. Oyinza oba oli wakamulali nga njagala sukaali. Lwaki oyagala okusooka okumpitamu? Sikuyita mu bannange. Olaba newe bammere nga tufumba. Osooka n'oteekako wano n'olozaako ku munnyo n'oga gulose tegwoze. N'oyongeramuko. Okuba gwoze n'ogira. Naye kati ggwe nkugambye. Nkugambye njagala kulaba. Aha, ekyo kye kireeta biri byonna. Okwegwako biri bye tubadde twogerako byonna. Nti ate otuuse musezi. Sijja gumiikiriza. Naye wano mweno period. Leka bakulozeeko mwerozerozeeko bwe mugira. Lero olusa abaana bamanyi okwerunga. Oyinza omuyita ko olunaku lumu. Nga yeyise eri. Yerunze n'ogamba naye. Ekyana kyonna kirikirya. Oddamu omulozaako ogw'okubiri. Akamba ng'alinga amasanda ga kitooke n'ogamba naye. Omwana ate yabadde ki? Mukwano. Tuwanye entalo.